Okuvuna kulwa jjo wabadde weeyitingana nti abasajja bano bataano omulamuzi weyejjeereza bakuddamu okukwatibwa. Kino kyatuukiridde kubanga wetwogerera abatemeza amabega ba mitayimbwa naye nga gye bakuumibwa twamanyiddwa. Okusinziira kwa yogera ekitongole kya Poliisi Fred Enanga, bano abataano bakwatiddwa era bali mikono gya poliisi. Olw'okuba nti bannayuganda bangi bakosebwa olw'ekyo obusungu ennyiike tusuubira nti mu bantu baffe mukyalimu abo abaafiira abantu baba balina ennyiike n'obusungu waabwe obw'amaanyi. Kati ne kiba nti abantu bano okuba nti omala gabata bagende enkya ne batuukako ebisago era bajagamba poliisi oba ffe twabadde n'omupango ogwo oba n'ekifaananana bwe kityo. Kyokka poliisi egamba nti ono yayagadde kuba bukuumi naddala eri abo abayinza okulowooza nti kkooti yasaze mazima. Era nga poliisi egamba yali asobola kumala gabata. Oluvannyuma lw'okuteebwa twabadde tulina okulaba nga tubakuuma, sigamba nti bakwatiddwa nti basibe naye nga bali ku bukuumi ku side ya security. Abakwatiddwa beba Dr. Ismail Kasule, Abubakar Batemyetto, Omal Owad Amal, Yaha Suman, wamu Muhammad Amid Suman. Abasatu kubano bana Kenya nga poliisi egamba yabadde tesobola kumala gabata. Tugezaako okulaba nti ekiseera bwe banaatuukira okuddayo ewaabwe nga tumaze okuwooyawooya n'okulaba nga tewaliwo bulabe kujja kubatuukako kubanga kyasangiddwa nga tebalina musango. Yayogerera ekitongole ky'amakomera Frank Baine Mayanja ategeeza nti nga abaabade bakuuma abantu bano si bavunaanyizibwa kuddamu okukwatibwa kwabwe. Tegwe gwakomye kubayimbula nga kkooti bwe yabajeereza. Ne tubazza mu bbaasi, ne tubatwala e Luzira, ne bakunganya ebintu byabwe, ne tubawerekera, ne tubatuusa ku geeti, ne bafuluma. Ebyayeyongeddeyo nange sibimanyi. Wabula munnamateeka w'abantu bano Kale Balaka ekyokubakwata akivumiridde kagamba kinyoomoola enkola ya kkooti. I don't know why they were taken into police custody when court actually acquitted them. I condemn it because I think it undermines the integrity of courts, because unless there's a reason and police have not told us the reason as to why they are in their custody. Bano okusinziira ku poliisi bonatuukira wiiki ejja bateereddwa. Ivan Chimulichigozi, NTV kusawemu.